Peaceful but not at peace. Bino bigambo bya President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Post ekoleddwa lwaleero essaawa eno. Nga agamba nti ndi wa ddembe naye ate siri ku misiri na mirembe. Oba okitegedde? Ndi wa ddembe naye siri na mirembe. Oba okitegedde? Kati muna Uganda wenna gy'oli. Uganda gye tulimu tuli ba ddembe ffe ng'abantu abagirimu n'ate teriimu mirembe. Ensi yattu, ensi ya ssebo, ensi ya jjajjange. Ebigambo bino President Kyagulanyi wabireetedde ng'akaseera buli omu yeebuuza ebibuuzo bingi ebitalina ansa. Wano nawali, wano nawali, naye nga twebuuza tuli bannayuganda batuufu oba tuli bagwira. Oba tuli babunze bunze, tuli ba refugee. Twajja kubunda bundira eno batuyamba buyambi okubeera mu nsi yaabwe kuba byonna ebikolebwa biringa ebikolebwa eri ba refugee biringa ebikolebwa eri ababundabunda tebabafaako ensimbi baziweereza bazirya kubanga temuli bannansi eyo naye ate ekyennaku tino tuli bannansi ya Uganda tuli bannansi ba wano twazaalibwa wano naye abasajja tebatufaako tebatwagala tebatulowoozaako kati nawo President Kyagulanyi wasinzidde n'agamba peaceful but not at peace ndi wa ddembe naye sirina mirembe nawe muna Uganda gy'oli oli wa ddembe nnyo naye tolina mirembe mu nsi yo abasuubuzi ba ddembe naye tebalina mirembe abannankyukakyuka ba ddembe naye tebalina mirembe ng'omuvuzi wa booda oli wa ddembe naye tolina mirembe ng'omuvuzi wa takisi oli wa ddembe naye tolina mirembe gwavuga maika omugagga bijodolo oli wa ddembe naye tolina ddembe fena mwensi kati mwetuli kati tulina okukyusa tubeere ba ddembe ng'ate tulina eddembe awo wali omulamwa we wali programu yaffe we wali ennyanjula yaffe we wali ensi empya gye twetaaga Uganda New Uganda nti bwe mba nga ndi wa ddembe n'ensi yange berenga ya ddembe twetaaga kati nawo President w'asinzidde era bw'abadde asinzidde awo n'atutwala ku bigambo biri bya Ssaabasajja Kabaka temubongoota ebigambo watututte n'atuwa posti eyo ennungi okuzaama empoomu okuzaama nti temubongoota ku Munnayuganda wenna gy'oli bino byali bigambo bya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda n'agamba nti obwakabaka bwaddawo naye tebulina buyinza abantu bangi beerimbise mu kwagala obwakabaka naye nga balabe abantu bangi beerimbise okuba abakulembeze obwakabaka naye nga batume n'olwekyo obwakabaka buli kye buli olwaleero kubanga waliwo abalabe abali mu buso jjogola kati nno temubongoota mu abaana ba Buganda weebuuze buli lunaku olukya nti kabaka wange aliwa abataka baagenze bwe twasembye ewali update eyasembyeyo babadde bagenda ntufuna okwogera kwa kabaka mbu kwa AI twali twakakufuna abataka ne bagenda kyatulinda bo batubuulire ddala kabaka gy'ali bo batwe ku bifaananyi nga bali naye batwe ku katambi nga bali naye era ebigambo byanaabawa byanaatugamba awo tujja kumanya nti kabaka waffe ali ABCD naye nga tunaakumanya kituufu kikwatagana kabaka waffe temubongoota bigambo bya Ssaabasajja Kabaka lwana okozesa kyonna ky'olina okulaba ng'obanja kabakawo okulaba ng'obbulula ensi yo Uganda okugifuula ensi ennungi esimisa ebigambo bisinzidde President onaga temubongoota ayambala akatisweta ako akamunuuna ntuuyaako akalungi bwe katyo n'omulamwa omulungi ogwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda muzzukulu wa Mwanga ne Chwa mutabani wa Mutesa tekitamubongoota tetubongoota tulina okusanga tuli bazuukufu mu bwongo bwaffe tulina okusanga tuli banga tulaba buli ekigenda maaso mu ggwanga lyaffe kubanga ebintu bijja tuyitako singa tunaabongoota walabye ebyadde mu Paalamenti gy'ojjuuzi wano Jono Museveni yakomezaawo bajeti ya 2022-2025 n'atugamba nti bajeti eyo yabaddemu ebirumira yabaddemu ensimbi ezaayisinganye ensimbi ezabbiddwa mwabaddemu obuli bw'enguzi kyokka ate bwe yagikomezaawo ate babbiddemu bubbizi live ng'ensi eraba ne bakwata obuwumbi n'obuwumbi ne babuwa kampuni ya loko kampuni etali ya bannayuganda ne bagigabula kubanga mikwano gya Museveni kati nno ebintu bingi bigenda kukolebwa abantu b'omu Lubigi baabasenze nga tebana na gye badda baganyo bakumpa settinga mu kubanga baagendawo mbumenyi bw'amateeka mu Lubigi kati nannyini wa loko bababa ya mismanaginga kampuni ye neegwa lwaki ensimbi z'omusozi ezimu jampinga
nga omuwo omusoro we Uganda ajampinge nanyini kampani y'omuyitali naye ensimbi z'omuwo omusoro ze Uganda we Uganda tesobola kujampinga munna Uganda w'omulubiji ebintu bya Uganda bikasobeza ebintu bya Uganda bitegerekeka kyevanga amanti buvunanzibwa abo nga president watandise nti temubongoota tobongoota gwe munna Uganda tulina okukolawo ekyenjawulo okulaba nga tweddiza obuyinza bw'ensi yaffe ebintu bingi biri mu kukolebwa ensangi zino bagezeeko tujja ku mulamwa omukulu waliwo bino eby'omukulu w'e Masaka eyo nyendo mukunge Mataasi Mpuuga Nsamba byonna ng'omuzannyo bwe guli bagezaako kutwawulamu kutulemesa kubeera ku kkooseemu ye baamuwa ensimbi n'azirya n'awoomerwa kati ezo ensimbi zennyini zaali mu kukozesa enawulidde mbu asaba debate ne president Kyagulanyi bamuwe debate adibatinga ne Kyagulanyi mbunno amubuulira oluzungu lwe yayiga ennyo bino bya reality si bya luzungu wabba ensimbi z'omi w'omusolo ekyo kimala tetwasociating nga tulina budde na mubbi wa nsimbi za wa musolo wakwata oluseke n'oluteeka mu supu w'abannansi n'omuwutano mumalamu bw'oyagala debate temubongoota bano batujja ku mulamwa ekintu kyabwe kyafulopinga kati eva anoonya wa hijacking abeere ng'ayogerwako abeere mu matu g'abantu nga era yeekwasa president Kyagulanyi naye katukole ntu bezwi tusuule eri mu kasasiro katuzeeyo ku tetubongoota temubongoota bigambo bya president era atuwadde ekifaananyi kino bwakityo ng'era ali bize n'akatabo n'agamba bitureeyo oba kitegedde kati kwasaganya ne bannaffe ab'e Masaka abaatu bitureyinga twabawa obwesiga ne tubeesigwa ne tugamba nti bano bannaffe osanga bana tunaatambula nabo mu lugendo lw'okujjako nakyemalira mu 7 aganya oba atulyamu 5 kati bebasinziddeko ate okutulwanyisa ffe abagalo eggwanga eddamu eyo ye bitureeyo tobongoota Kyagulanyi musajja mugezi agatta ekigambo ku kigambo n'akutirawo kifaananyi neweenyonnyolako gwe n'ofuna omulamwa gwaliko abantu bangi bagenda kutuvaamu abantu bangi bagenda kutulekamu naye kutulekawo bagenda olw'ensimbi naye tobongoota sigala ku mulamwa tujja kuwangula n'akuwa ekikopo ky'akacyayi n'ekinyoobwa ekyakawungeezi kino nti nywayo kacyayi awo kabalirako ne ku kinyoobwa obulamu butambule kitegedde eyo kyekyeggulo kya president Kyagulanyi ake kacyayi ke kawungeezi kati nno bannayuganda bo ensonga zino bazigambako ki ezatemubongoota bitureeyo tulina president Kyagulanyi ntandise ne Moon Texa agambye my sight on the t-shirt temubongoota nti amaaso gange gatunudde oba gali ku t-shirt ekigambo ekiriko temubongoota Shasha Powers n'agamba the message on your t-shirt is too strong nti obubaka obuli ku saako t-sweta yo oba kumunonantu yoyo bwa muzinzi Jess Mendit n'agamba sending love from South Sudan n'agamba nti ye asindika mukwano gwokka eri bannaffe abali South Sudan Elijah Bogere n'agamba bampe ku Maido principal yasabye kukinyoobwa nti bamuwaale kukinyeebwa anti Kaduka Crowe n'agamba so president waliwo eyatudde mu ddoboozi lya Ssaabasajja nga akozesa AI naye abaana b'omulembe guno tumaze okumusomesa essomo tagenda kukiddamu aboneredde okay twali yatudde mu ddoboozi lya Ssaabasajja n'ate obubaka bwa Ssaabasajja nga yayise Ssaabasajja nga akozesa AI artificial intelligence intelligence edda wasoma twagiyitanga artificial insemination kwate bomba ate kati efuse artificial intelligence ebintu byensi bikyuka kale Forest Nako n'agamba respect father Beji Augustus n'agamba point at the betrayal at the betrayer ti omulamwa oguli kubannaffe abatulyamu enkwe atera nga ne mubaka wa Ssaabasajja bwe yalinga n'atera okufuluma eggwanga yaliko obubaka oba bwali bwayidi bwali bwayidi bwa Christmas oba bwali bwa mwaka n'atugamba nti muwe ekitiibwa endagaano ze mukola ne bannammwe mu kyama wadde si za buwandiike nti temulya mu bannammwe enkwe
temuiwaayo bannammwe byali bigambo bya Ssaabasajja bye yakomako okuwanga obubaka bwe okuva otadamuto obubaka bwesimbu tovola tumubanja kubanga Kabaka waffe atuzaamu essuubi atuwa omulamwa lwaki tulina okulwana okujjako nnakyemalira kati nno malaika wa Bobby D ajo anjo n'agamba nti we need to fight on okay kitulina okulwana akyagukya n'agamba we must persevere in our efforts at restore peace tulina okufuba okuvumirira okulaba nga tulwana okuzzaawo eddembe lyaffe n'eggwanga lyaffe message from your t-shirt and textbook are clear Mr. President obaka okuva ku kyambalo kyo munona ntu yoyo n'akatabo k'oli mu kusoma bwa muwendo ku t-shirt kuliko temubongoota ku katabo kuliko betrayal bamukigase gatta bajja tuli amwe nke bajja tuvaamu ate fe tetulina kubongoota tusigale ku course ku mulamwa gwa kujjako nnakyemalira tujja kutuuka gye tulaga Mariam Shida Mariam Shida agambye teri kubongoota laba planned president okay I don't naga kati bali eyo bayomba lwaki anywera chai omukalu kubinyewa naye abaana abo Lisa Lilian nagamba sending love from Kenya Mariam Shada naga president mpaku binyewa olubuto lwange lutuva teruvam okay president naku kubinyewa olyeko olubuto teruvam Akiria Lopez naga I know brother but we prevail okay agaba Musa naga ma only the wise can understand the situation in the background I see betrayal and temubongo and the table temubongo ta information received your excellency nti okuli amwenkwe kutuli amwenkwe temuva kumulamwa kali abantu bangi buli omu awadde ndowooza ye ku kifaananyi kya president Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era nga buli omu nga bwabitegedde ansubire naawe totegedde ensonga kaakati kyetegereza ekifaananyi kya president betrayal abatuli amu enkwe ate era temubongoota nga mukitegedde tulina okusigala ku mulamu omukulu eyo napa abapapala papala papala eyo tubajeko obwongo tubusigaze ku mupiira gwa kujja ku generali yuli Kaguta Museveni tutereezensi yaffe jeno Museveni bwavaawo Kabaka waffe ajja kuba mulamu jeno Museveni bwavaawo institution z'obwakabaka zijja kuddamu embavu zijja kuddamu amaanyi nga bwe zaali kubanga zeze zaakola Uganda eno kajja Museveni agala kubaza amaanyi ate nga zezinnannyini ttaka lya Uganda kyagala mbu azinafu yazimenye minyazimalewo naye atinaye abuzayo which ntono nyo kuvambula mu obwensi simanyi lwaki yemenya kali mbagala nyo mwena bali kubatayi dunda lukabanda mwena kitafu atakumira mpera oyo kabamba guru saba abakume banange mweraba